Tusinzira Kampala Uganda muli mutya mwebale nyo kubanga mutogobera nze waso Emmanuel babuzza ko nyo mwebale kubera yo kansubire muli bulungi omukulu Eddie Kenzo still ono tava mawulire ga Uganda lwa nsonga he is big esala gye mwasaba erabika etuukiridde omuvubuka gwe bayita Diamond ayimbye nnyo ennyimba nnyingi era ye East Africa's best cut mu byonna ndowooza anyway mbadde ndabidde bivoganic wali ne Sheikh Umar webali omwaso maduwa Sheikh Umar ate bivaye ajja kunjanja bolondo obukulu bwa bere stede mu abanoonya emikisa mirembe ki Sheikh Umar ajja bikolako ku songa yedduwa Diamond Platinum ne Eddie Kenzo bano twali twebuuza Diamond bonna bakoze nabo lwaki tanakolako na muyimbi ava Uganda oba Kenya kiki ekyaganye wane waffe yu bangi balowooza naizo okolako ne Chameleon naye ne balemu okukanya Chameleon alowooza wakabi nnyo ne Diamond atamanyi wakabi ne balemu okukanya first wano mu Wasafi Wasafi kati bakuwononeka ng'okuwa kolabo ya Wasafi olina okuba ng'okakasiza ensi nti okuba okukola okoze Diamond olina okuba ng'oli w'amaanyi buli abadde agezaageza okukuba nga tebakuwa Diamond nga bakuwa oli Konde Boy gwe muyita Harmonize bakuwa kati yavaayo bano ba Harmonize Rayvanny nga bokola nabo era walaba Shiba yakola ne Rayvanny kebele kolabo ya Chameleon Shiba yakola ne Harmonize kolabo ya Chameleon still eno ina bana Kenzo yatwala era inakuya na Harmonize kati mulo mi alinga yebuza lachi kamii itakola na Diamond ndi balimu okukanya samoya Kenzo nga bakiri nti yamanya okulona emikisa deal we yali ya Harmonize ne Kamili na bana tune Kamili gundi Kenzo yagironda era tunelwa filming wakati wabayimbi wabawagize abakamili na aba Kenzo ali mnafosi wabye kolabo ya fe bintu lebyozibozi bitategerekeka byaliwo naye tentuguma Kenzo na scooping olima nabanga kufunya otiki then in just a short period of time ya kamalo kwa ni Harmonize miezi tajana suka desa tuyamega. Bwe babadde bali ku One Music Fest in Dubai. Omukulu Kenzo yalabiddwa ako ne Diamond mu moto ku meda chika 13. Bagenzo okumeza fumo ku nyimye mbozi yonna ngemboze eri ku collab. Ere sana tugenda kula collab wakati wa Kenzo ne Diamond Platinum mu Tanzania. Collab ebagenda kwa Megatune by the way. Nayo wita banyo Megatune naye. Amanya gukaga jiri emabega Kenzo is a brand. Diamond is a brand to watch together. Obo genda kulaba kino kiba kiraga nti Kenzo amanya okubala ebintu bye. Kuba kati no kulabo yandibadde ya Kamili ya Diamond because bali ku same level. Na ye ebintu ya Kamili we bitu. Ni kati ise. Kati mvuka aji skupinza utu. Watch together. Kati yao abacha abanya ji music industry. So mujirinde kulabo eja anytime. Bachi kanyiza honga bali Dubai. Ku music fest yabadde muzaledi by Majigenze sobwe gutebegule